Abakadde mu kitundu kya Kyole bawadde akakiiko k'omulamuzi Catherine Bamugemerere amagezi ku ngeri gye kasobola okugonjoolamu ensonga z'ettaka naddala mu kitundu kino kubanga ekibba ttaka kibadde kikudde ejjembe olw'ensonga nti abantu bangi balowooza mu Kyole waliyo ettaka ejjerere lingi nga kino kijja olw'entalo ezaali mu bitundu bino. Abakulembeze okubadde Reverend Father Dr. George Okumu, Okero Okero ne Latigo baagala gavumenti ezeewo ekitongole ekyali kikola ku nsonga z'ettaka mu Kyole, ekya Kyole Land okufaananako ne Buganda Land Board mu Buganda. It is recommended that there is need to have set up traditional institutions to empower community participation in the affairs of their land. Bano basabye omulamuzi okufuba okulaba ng'afunayo ekiseera ekirala okuwuliriza ensonga z'ettaka mu Kyole kubanga wiiki emutemala era nga balese ensonga nnyingi tezikoleddwako. Kyokka nga balina okwemulugunya kw'amaanyi ku ngeri gavumenti gy'ezzaamu ettaka ly'abantu nga tewali agikuba ku mukono. In some cases, it is carried out with violence where many Ugandans have been evicted and made landless. The law should create a requirement of consent by community members before customary land is sold off or alienated. This should as well be the case during compulsory acquisition of land by government. We need to look at our constitution. I love Ssentebe w'akakiiko kano omulamuzi Catherine Bamugemerere asiimye ebirowoozo ebimuweereddwa era n'asuubiza okufuna ekiseera ekirala adde mu Kyole wadde ng'asuubiza ensonga ezisigadde okuzigonjoolera mu Kampala. Oluvannyuma ababaka ba Kyole Sub-region okuba Lili Adongo, Simon Oyet ne Gilbert Olanya balomboza ennaku gye bayitamu nga bagezaako okugonjoola ensonga z'ettaka wakati w'abanaku n'abagagga ng'ebiseera ebisinga obulamu bwabwe bubeera mu matigga olw'okutiisibwatiisibwa. The moment a member of parliament goes there, you're not supposed to go. When you go, you already travel closer. Even in the case in Apa, the land was allocated to some investor called Bruce Martin. He comes from South Africa. The person who is brokering the business is General Moses Ali. Right now, they are playing so many tricks to make sure that people are evicted and land is handed over to that investor called Bruce Martin. Baloopya abantu okubadde aduumira eggye lya UPDF erya Reserve Force Major General Tema Charles ne Abba Harriet abaayiwa amagye mu bibanja by'abantu ne batandika okubakuba nga mu biseera ebimu bakwata n'abakyala. Some of these soldiers when an attack a village called Teokwang where they burnt people houses, beat them up. And some are still in hospital, let me speak. Omulamuzi kino kimujje mu mbeera era n'alagira buli alina amagye ku ttaka eririko enkaayana okubajjayo okutuusa nga akakiiko kano kakomekereza okunoonyereza kwako. Nze Ismail Nsubuga ku Bukedde TV.